wabbo ebyokukozesa ebyanyi gyebamanyi naye tufubye okugoberera amateeka twagala ensi yonna erabe nti bapoliisi n'abamagye bebamenya amateeka ate ffe tugoberera amateeka neera tumanyi nti abantu baffe bajja kutuuka ekiseera benyiwe kati kiki kyemuzaako awo kubanga tumanyi nenkya olunaku olutako era bigenda kubeera enkya tugenda bushenyi neishaka era tugenda kugoberera byonna bye twayogerako ttiimu y'abakulembeze baffe ng'ekulembedwa naitonegojoire senyonyi ne secretary general ne deputy president bagenda ne baseeka na poliisi ne bateekawo obuwaayiro bungi nnyo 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 bonna bonna ne tubugoberera naye era still batulemeseza okubaana lwaffe emungi gutyo tumanyi nti kye basinga okutya be bantu what they fear most is the people they don't want people to show support for change and tiredness for the regime but we shall not stop we shall proceed and ultimately we shall reach where ogambye bavubuka baimuleti ng'embeera eyaliwo e kenya kino tekisobola kusanyawo eggwanga okusinziira ku ebyo twalabako baayoka ebizimbe palamenti bagirumbye eyembeera twongera okukubiriza abavubuka b'e uganda okukoppa kye balaba abavubuka b'e kenya kye bakola kwekalakaasa mu ddembe okugaana amateeka agabanyigiriza n'okusindikiriza abakulembeze baabwe okukola okusalawo okuyamba ensi era tuyozayoza abavubuka b'e kenya abavubuka b'e uganda balina okulaba nti abavubuka b'e kenya bwe baalemeddeko pulezidenti w'e kenya yakoze enkyukakyuka ez'omugundu omusolo gwe bali babateekako baagugaanye era ne pulezidenti waabwe n'agugoba ekyokubiri pulezidenti waabwe yagobye kabineeti yonna agomaanyi g'abantu yeyo enkyukakyuka esobola okubeerawo nga tewali kuyiwa musaayi wabula abantu nga bataddewo amaanyi nga beekalakasiza mu ddembe era twongera okunga abavubuka b'e uganda tezina ensonga temuzirekera bakulembeze bakulembeze tusobola okukolako paati yaffe ne tulabisa obukozi bw'ebikolobero n'obumenyi bw'amateeka obuliwo ne tugenda ne bweru w'eggwanga ne tumekinga kiwa tooki z'ensi yonna zitunudde mu ggwanga naye mwe abavubuka b'eggwanga mwe abavubuka b'e uganda mwe mulina okkimaliriza kubanga kino tekirina kubeera kusenyonyi oba kyagulanyi oba muwada oba omuntu yena yena nokyammwe eno ensi yammwe era mulina okgiteekenga ba Honorable Senyo, just briefly, we know that the election is a process, and right now what we are doing as a company is what we are supposed to do, maybe in the next 16 months as we head to the general election, to ensure that we have mobilized support. With this kind of friend, are you satisfied that you will be able to make it and mobilize the government as we are required? I think the president has said the bulk of really what's going on. When we went to meet the police leadership, together with the colleague leaders of the party, we have consistently said we shall paint an image of civility. We had to pause our program. We were meant to be in Bundibugyo, not today, but last week, Monday. But we said, let's suspend our program. So we first engage with them, went to engage with them. We listened to them. They had concerns. And to a great extent, we have made sure their concerns are abided by. They say don't all overload your cars, people shouldn't sit on top of the cars and so on. And we have told everybody that follows us, please, let's try away even from the directives of police for our own safety. And our people are listening to us, different people that keep following us. This one wants to be councillor, this one wants to be MP, and so on and so forth. If you want to come with us, be disciplined. And that has happened. But as we meet our end of the bargain, it's absurd that police is actually being hypocritical because we did book venues to be at. We did book to be at the radio station. How do you as police say, because I saw Wavire, who is an RPC of Mukono, by the way, we met him in Mukono. We had a confrontation with him in Mukono. Now we are meeting him this side. I don't know how. And he's saying, I don't know, your management of the radio station does not know about your being on the radio station. I said, but we have got a receipt. Are you the MD of the radio station? Because we paid money and we have got a receipt. You see, if police has got particular venues they want us to go to, let's first finish the venues that we are planning to go to, because we can't be organizing a rally at Bomber Grounds, then police and the military is also organizing another rally for us somewhere else. Let's first finish our rallies. If they want us to be at some other venues and meet other people, we can come another time, but after we have finished our programs, all right? So we want to call on police and the military, please do not push us. We are trying to be as civil as we possibly can. Do not break the law.
And then to this local authorities, like the now Kibujo Town Council, which where you paid, are you refunded? And in case you pay this money, what is the next course of action you can take as a cut? Maybe to act as an example. We know that one time Dr. Kizabesi, for example, sold one of the local stations here for failing, for example, to host him as they had planned earlier on. For you as a party, but because I want to believe that there is a point where it will show an example that if you reached an agreement with the body, you are supposed to be part of your bargain. Maybe if I should jump in a little bit. It is not the problem of the venue operators, and it's not the problem of the radio station. It is the police that has blocked us. We have no quarrel with the radio station, and we shall talk to them. We intend to come back to Wanfuja because we have not addressed them. Not spoken to the radio station. We intend to come back, have a rally at Boma Grounds, and also go and speak to the people of Kumbucho on the radio station, because we have got them. We will only have to change the dates. Okay. Well, Ga President wa Chirambiso Burungi, Chino cha umenyi wa mateka. Tuwa gena ndu sinka na bukulembeze wa polisi, nze neba kulembeze wa nange mkivina. In fact, they don't see what we're doing, we know we twali bakubeera bundi bujo wiiki ewedde naye ne tugamba katulindemuko soke tubasinkane tusiige ekifaananyi eky'obuntu bulamu eky'obukulembeze mu kubasinkana balina ensonga zaabwe nga naffe tulina ezaffe ne tubabulira ezaffe ne batubulira ezaabwe ne tukkaanya nti buli omu ajagoberera amateeka era tugezezzaako kuba baali batugamba abantu amu ababagoberera emmotoka bazitikka kabindu naki tugambye abantu baffe abatugoberera tukume empisa era kye bakoze bonna bonna abajja okutwegattako betumanyi ne betutamanyi naye ate poliisi bo n'amagye basazeewo okusigala nga bamenya amateeka twabookinga Boma Grounds receipt tuzirina twabookinga okubeera ku radio station development FM naye ate RPC wabwire gwetwasanga emukono ate gwe tusanze saidi eno agamba nti management ya radio tekimanyiiko ne tugamba sookoleke kaakati gweoyogera nga managing director wa radio twasasula receipt tugirina kati ki kyotegeeza twagala poliisi n'amagye bwe babanga balina ebifo ebimu bye baagala tutuukemu tetulina buzibu kuba tetuyinza kubanga tutegese rale Boma Grounds ate ne poliisi naye netutegekera awalala katusooke ffe tutuuke gye tupulaaniza okubeera then poliisi bwe babanga balina awalala we baagala tutuuke tewali buzibu tujja kukomawo omulundi omulala tujyeyo naye tutuukeyo naye twagala okulabula poliisi n'amagye temutusindiikiriza tukuuma obuntu bulamu tulaga bannayuganda ekifaananyi ekyobukulembeze ne bannayuganda temubasindiikirize nyindo munaye kunyigirize nnyo egy'omusaayi walo president kyayogedde sabakyogere mu ganda kya beni jjagitereeza nga bwe tukyogeddeko buno obuzibu si bwa radio station buno obuzibu si bwabavuganya kisaawe buno obuzibu bwa poliisi yetadde musampu mukubo nekulemesa okutuuka gye tubadde tugenda ekisaawe kibadde kikule nga twakisasudde nga waliyo ne byuma bye tulina okwogererako n'abantu ne radio station baadde batumize ne poliisi ne galama kubo so obuzibu si bwa radio oba bakisaawe era tetulina lwebyonaa era tusuubiza abantu be Bundi Bujo nti tujja kukomawo kuba ekisaawe twakisasulanda ne radio twakisasulanda just nsonga ya kutuusa date tujja kukomawo lazima tujja kukomawo Bundi Bujo tujja kutuuka Bundi Bujo tujja kwogera n'abantu be Bundi Bujo mu Boma Grounds tujja kwogera n'abantu be Bundi Bujo webale nyo mwerama Okay. Come on. Come on.